abantu babiri bagenda mu nnyanja ne bagwamu. Naye bwe bagwamu, omu yanyumiza munne n'amugamba nti amanyi okuvuga eryato. Kakati ne bagenda, ono n'agumira ku ekyo, kozi talivugangako. Era n'amugamba nti mmanyi n'okuwuga, naye nga n'okuwuga takolanga. N'amubuuza bawuga batya nti ye okuba bukubi bw'oti. Ojja kuguza bw'oti n'ogenda. Kati batuuka eri eryato ne limulemerera lyabadde alimbiddeko munene ligwamu. Gwe yabinyumiza ye yali alina confidence nti ono yangamba yakikolako ekitegeeza kikoleka. Ye n'akuba amazzi n'atuuka ku lukalu. Oli bagenda omutuusa ku lukalu abajja omutaakiriza ng'agenda kufa amazzi bamukamula mu makamule. Ono n'amubuuza nti wangamba nti gwe omanyi bulungi n'okuwuga. Nangamba ekyamazima era kye kibadde kinzise nga nina okutya kwamaanyi ennyo nakulimba naye sina kyengenda. N'agamba naye gwe ekitegeeza wagaana kuŋŋamba ng'okimanyi. Ono n'amuga nti nedda nze ate nagumidde ku mboozi ze wannimba. Nenfuna amaanyi nenfuna n'amagezi olw'okubanga gwe wangaye nti kyakolebwako. Nangamba kale senga nali wali tonnimbye saaliwonye. Nze mbadde mmanyi nti bakikola bwe batyo. Bali nga batendereza ono nti ng'okikola bulungi. Kwegamba ensonga eyo erina ekintu kyekuteekamu. Amaanyi n'amagezi ffenna tugalina. Wabeerawo okutya okukozesa ekimu ku bbyo. Kati abazungu naturally batya nnyo okukozesa amaanyi gaabwe ne bakozesa amagezi. Abaddugavu naddala wano mu Uganda tutya nnyo okukozesa amagezi ne tukozesa amaanyi tubikekkereza. Extra digest mugoba nsonga nga muntu nti nno olina amagezi matono. Omugamba nga nti okozesa amagezi matono mukibanga kyozudde kuba tolina sigawa muntu nti amagezi go matono olina amagezi matono nti olina amagezi matono naye akozesa bukozesa matono naye nga kizeza nti akasenge mwegali gomwegali okujjako nga golina ekipima amagezi naye oba tokirina omuntu osobola kumugamba kyekintu kyokola kyetaaga amagezi mangi naye gwe okozesa matono. Ebintu bingi tukozesa amagezi matono. Abazungu kasita batuzuula nti nno tetwagala kukozesa amagezi gaffe naye nga ate tuli wiringa okukozesa amaanyi amangi ne bajja eno ne batunona tugende tubayambe ate nga amagezi tetugakopye kubaffe tetugeetaaga. Era abaakomawo wano afunda kugamba nti nze nalwanako olutalo egindi neegira nebuzuu naye era ng'olaba ye yakozesanga maanyi ate era talina kye yakopayo. Andi yagena yasitula emmundu yasitula ebyokulwanyisa. Kekubeere ku bazannyi b'omupiira era ye omuddugavu bw'ogenda omulondoola omulaba ng'amaanyi naye nga bali baabanga bayatule nga maanyi ge gamuyisaawo. Kati bw'olaba bano abazungu olaba nga bo bakozesa magezi ge bayisaawo. N'okuwaana wano wana asajja kalina obwongo. Bali baga nti musajja oyo w'amaanyi era wano w'amaanyi aba w'ekitiibwa ate Bulaaya ow'amagezi yaba ow'ekitiibwa. Extra digest mugoba nsonga banyamu ne bassebo tubeebaza okutambula naffe tubaaniriza n'olunaku olwaleero. Mwebale nnyo mwebalire ddala abatambula naffe ennaku zino embeera eriyaddeyaddeko n'okusingira ddala mu balimi akasana kaaka ate n'akakuba bwe tufuna akaseera nga kajja awo omulimi obeera omuleese. Ndi ne munywanyi wammwe omusomesa wammwe manyi bakuwana bagamba nti onayebokasiba nti is a true definition of a teacher. Oba ndi muyigiriza oba si byanjawulo. Byanjawulo byanjawulo kati byonna obiri oli musomesa oli muyigiriza owensi owensi atali owa Bayibuli atali owa Yesu owa Bayibuli ye yensi nze njigiriza bakwano bange yeye yali owensi okusobola okuyigiriza. Oli muyigiriza wa Bannayuganda ogwa mutuba lye limu nabo mu bwakimbuyege oba osomesa bwakimbuyege nange ndi kimbuyege by levels nga bwe nakugamba nti obwa kimbuyege obubaako percentage tugenda tubuvunuka buvunusi ate ng'oyagala okubugyamu obulungi okubuvaamu gwe funayo kimu okiveemu. Ekizibu kye tulina wano ogenda n'ogenda twafuna ekizibu kya social media eyo giraba osanga omukwano gwo mubazi ate bw'abikkula YouTube anoonya bayimbi. Kakati aba akusula ki aba ava mu bujega bwa kikaaki. N'omusanga pulamba ate ku YouTube anoonya basenga anoonya basenga anoonyako motoka za mpaka
Muzakaro yawa chimbuye nze nakuzino batukola bubi nakuzino gundi yo nabagiteka ku simu sereza naye nagenda nga mu cafe nga ngenze kulaba wano community yawo bwachimbuye gebwenka nachi kati ngo tula ku PC computer yo jibavuddeko nola abaddeko abaddeko bizi byasozo kebera nga abantu newe babanga ekikeba singo kebera nga kifanagana naye nga atebo fulume bweru siche bakola siche bakola kakati abazungu bali ne bintu bingi batusinga nenga batusingira bwerere omuntu bobo oli mubazi ku YouTube ku computer wali badosinga kunonya bikwatagana kubajja nononya fashion e kakati kala customer ono tukolera chebi pia oli mubazi ononya bayimbi ononya bayimbi oli mubazi ononya bakubi ba mpira kati ataba kubi mpira ebanonya fanicha kati chovula bantino egwanga lino lyakula ashinga customer abira ne fanicha mutwenga amukola ateta mulina kwanga kwanga ne mutwe ya fanicha ali mutwe nengo yayi nokola fanicha ndo naye akola mu banka naye search ataji kola ku fanicha naye alina kugenda mu banka labe bane bamusinza aki kakati tutu kamba customer ye crash omubazi omubulira munange nkolera gundi tebenge fana na bwiti ne bwiti tajulirangako ate goji muletera goji muletera ante njagala bwiti akuzo ina kifana naye agenda mu banka na ganti osobola okunkolera gundi eno system nga negwa agamba naye tajulilanga ko kuba fena tu social media tunonyako bilala bayira wete wali kisinze kutabulwa miteja abanna Uganda by percentage obulalu bungi mu Uganda nga social media monda wandi kanti million musanvu bara Uganda balalu ntono tubanga tuwele mitwala million 40 nze manyi yawe tubanga tuli million 40 50% yafe balalu balalu maybe omusanvu gwe gwetaage butabika nenga ne guno ogusigadde wa abiri mu oba 13 bwe tuba miliyoni ya 5 abiri mu 5 balalu naye munaana kuzoa mwenda gwe gwetaage kuba butabika kubanga obulalu obulabira mu bintu bye tukola nze nagambye nagenda nganga ngenda ne manya kangende kabalagala wano ndabe eddalu lyawo tunula ku pisi ola baba asosewo nga munaana nga teri yazze na munne bibagenda ko bibanonya teri gwe bikwatako and the oldest person in the world ebyo gwo binonya bikolere ki mbolira omuntu bwafuna ekyabayize eki how many presidents in America bisobola okumuyamba bisobola okumuyamba okumanya oli omukadde azaali atya aha kakati kankubyakola naye natandika obikola tebakugamba nga nti waliyo okumanya kwa wetaago okujjako okumanya omulimu gwo teri yegomba dokita amanyi bikwata kulasha nnyo noga nti bannange omusajja ono ziye abankolako kubanga bwakunnyonnyola Putin tulinako kyobulamu teri yegomba looya nga looya amanyi amanyi ebyomupiira amanyi buli abasajja bonna gye baava kakati gwe bimanya bikolere ki mu mulimu gwe teri yegomba naga nti bannange kapento oyo mulungi nnyo nti lwaki nti bwakunnyonnyola ebikwata ku buvubi oba ku buvubi teri mukwatako kati bye tumanyi birala n'ebyetwetaaga okumanya birala n'ebyo tulina okumanya birala era nze kankubuulire bw'oba oli mulimi ng'ate omanyi nnyo ebikwata ku bazanyi b'omupiira tulina kyonnyamba naye naawe tolina kyeweyamba alina okumanya ebikwata ku bazanyi b'omupiira beebo ba scout ba promota gwe mulimu gwe gwalyamu ssente gwe kino ky'olyamu tokimanyi obudde bwonna airtime data sikurini kompyuta obimalira ku kintu ekitagenda kugasa kakubuulire 99% ebintu abantu abamu ate nabo nga bawera ebitundu 90% bibanoonya ku simu tebabyetaaga ne bibanoonya mu mawulire kankubuulire n'amawulire ga wabadda omanyi nti ebyobulimi obisanga mu bukolomu olwaleero kankubuulire world record ku kooko kooko tebangako and ba projectinga in the next 3 coming years prices za kooko emyaka gyonna okuva Yesu Kristo lwe yava kuno bwabanga kooko baali bamulima kati amanyi asobola okumbuulira lwe batandika omulima tewaliwo muwendo ogwa kooko ogwa ssente ezimugula mu Uganda kozi kooko kwe tuta kokowa kokowa naye ekyo waliwo akinoonyako ng'alima kooko banga mulimi atandika omulima mu Uganda yesu tulima kooko emukono eyo bamulimira ddala neyu CDA yatandika program ate neri sponsored by the way eri sponsored by international donor
oba wichi oba World Bank eyo kubanga to integrating a coffee within cocoa within coffee era UCD echo yachifunye mu sente believe nenga chikola bachikeza sa boba chikola ekisoka te wali waba nonya mauride ku mainstream okubabuza bachikola batya necho kubiri nabote bali willing kutandika kujamba bantu ensi ya wano biesingo kwetaga te byagala bana Uganda betu singo kwetaga ambula mu ba aje tubyagala betu kwetaga betu agala ayayayayayayayaya katse no buzo mane sayo ni katsindi alikuchi ngamanyi nokusinga bwenyimanyi nyo ngaya mumanyi mwecho nego walongo batenda no ganti mwana wange yas mumanyi ntia bo mubuze bikwata kusindi abikuba budindo bwo bumanyi na yebyo bitwala airtime yesebo bitwala time kamanyi ngoje ko time airtime nena awe ngo muntu bitwala time iyo ne bitwala data ebibe nando sent ne bitwala na magezi go airtime kakati emitwe jaffe jiri contaminated mulimu kasasiro mungi ow'ebintu byetetaaga in fact twetaaga ebintu bibiri nonseno obambulamu okusobola okuddayo gye twali twetaaga okusoma n'okusomololwa oluganda lukalubyemu kati twetaaga okusoma nkutegedde okusomolola and dirani twetaaga okusooka okugyamu ebifu okuwoza muyimbi kyasinga ssente byewetaaga okusooka okubijjamu bwebakati onoto kati ngaffe abalimi ng'ono olimu obulungi wejjemu okumanya nti gosinga okumanya abayimbi oyo gundi toli wa mawulire olimi wa mwanyi by the way tolina musician ne musician oba yali tolina mu art kakati wetaaga tudirani kwe kusomololwa okujjamu okwozaamu okujjamu ebyo byomanyi ebitalina makulu beda okuba oluseke mu mutwe okuteekamu oluseke mu mutwe then balyoke bakuteekemu ebituufu abazungu abo ensonga lwaki omanyi abazungu bakekereza nnyo amaanyi naye badiibuudanya amagezi oba wali ekigenderedde bakekereza amaanyi kuba tebagalina bamanyi obunafu bwabwe webuli teri atalina maanyi webagende wakatonda omuzungu yasaba amagezi kale naye baba webintu bibiri fena babituwa oba ebirala osobola obibba ku munno naffe amaanyi tugabba bubbi olw'okuba nti amagezi ate tulina bulungi tutyagakozesa abantu bonna ne boolabanga abasiru kye balina mu mutwe kutya kukozesa maanyi kutya kukozesa magezi abantu babiri bagenda mu nnyanja ne bagwamu naye bwe bagwamu omu yanyumiza munne n'amuga nti amanyi okuvuga eryato kakati ne bagenda ono n'agumira ku ekyo kozi talivugangako era n'amugamba nti mmanyi n'okuwuga naye nga n'okuwuga takolanga n'amubuuza bawuga batya nti ye okuba bukubi booti ogyawuguza booti n'ogenda kati batuuka eri eryato nemulemerera lyabadde alimbiddeko munene ligwamu gwe yabinyumiza ye yali alina confidence nti ono yaŋŋamba yakikolako ekitegeeza kikoleka ye n'akuba amazzi n'atuuka ku lukalu oli bagenda omutuusa ku lukalu abajja omutaakiriza ng'agenda kufa amazzi bamukamula mu makamula ono n'amubuuza nti waŋŋamba nti gwe omanyi bulungi nangamba ekyamazima era kyekibadde kinzise nga nina okutya kwamaanyi ennyo nakulimba naye nasina kyengenda n'agamba naye gwe ekitegeeza wagaana kuŋŋamba ng'okimanyi ono n'amuga nti nedda nze ate nagumidde ku mboozi ze wannimba nenfuna amaanyi nenfuna n'amagezi olw'okubanga gwe wangaye nti kyakolebwako nangamba kale senga nali wali tonnimbye saaliwonye nze mbadde mmanyi nti bakikola bwe batyo bali nga batendereza ono nti ng'okikola bulungi kwegamba ensonga eyo erina ekintu kyekuteekamu amaanyi n'amagezi fenna tugalina wabeerawo okutya okukozesa ekimu ku bbyo kati abazungu naturally batya nnyo okukozesa amaanyi gaabwe nebakozesa amagezi abaddugavu naddala wano mu Uganda tutya nnyo okukozesa amagezi netukozesa amaanyi tubikekkereza extra digest mugoba nsonga nga muntu nti nno olina amagezi matono omugamba nga nti okozesa amagezi matono mukibanga kyozudde sigamba muntu nti amagezi go olina amagezi matono olina amagezi matono naye akozesa bukozesa matono kubanga
Jesus and akasenge mwegali gomwegali okujja konga goli ne chipima amagezi nebo bato kirina omuntu osobola kumugamba kye kintu kyokula kyetaaga amagezi manji nego okozesa amatono ebintu bingi tukozesa amagezi matono abazungu kasita batuzuula ntino tetwagala kukozesa amagezi gaffe naye ngaate tuli wiringa okozesa amaanyi amangi nibajja eno nebatunona tugende tubayambe ate nga amagezi tetugakopye ku baffe tetugeetaaga era abaakomawo wano afunda kugamba nti nze nalwanako olutale egindi neegira nebuzuliraka naye era ngaolaba yeye yakozesanga maanyi ate era talina kye yakopayo andi yagena yasitula emundu yasitula ebyokulwanyisa kekubeere ku bazanyi b'omupiira era yo omuddugavu bwogenda omulondoola omulaba nga amaanyi bayatule nga bali babanga bayatule nga maanyi gegamuyisaawo kati bw'olaba bano abazungu olaba nga bo bakozesa magezi ge gabayisaawo n'okuwaana wano wana asajja kalina obwongo bali baga nti omusajja oyo w'amaanyi era wano w'amaanyi aba wakitiibwa ate bulaaya owamagezi yaba owekitiibwa batetambula nebonabekasibadde Moses twali atunulira olwaleero manyi akokanzijeemu naye naye mwanyi eno ssebo buliyo twali wano watugaana okwewola naye okusinziira ku byendaba nendo sheddako olugenda agenda egomba kubawange nti egomba zinonga buŋonyi nze nganze okuwola kalengani emwanyi zino nabiki sebo sigenda kufa mbeera nga kati ate nga omusingo oteekayo mwanyi zange omusingo gwange kati kujja kunoga eneewola bwetyo nkuwa amagezi yo genda maaso abanga banka yekuwa n'omusingo naye nga balanga abakwataganya ekintu kyokuwola abantu sirinnya mu luwombo lwammwe mwe kyemukola kituufu kankubuulire bizinesi y'abamanerenda bweyimirirawo teyimirirawo ku kuyamba era teyimirirawo ku gweewoze kukomawo asasule eyimirirawo nga musingo egufunye guli gwe yaseekayo ng'alemeredde okusasula ne banka z'olaba tezifunira mu kubanga abaawola ssente bakomezaawo azisinga mu kufunira zifunira mukulemererwa mwe muba amagoba amangi era buli batuula oluvannyuma lw'omwaka banka nga zikola annual reviews bwe bakugamba nti ssente zasinze ku zetwabadde tusuubira kiba kitegeeza nti abaalemereddwa okusasula bangi tekitegeeza nti abazizzaayo bangi bwe bazzaayo ezo ze baba basuubira era ezo ziba projected tusuubira abeewozi 10 nga beewoze obukadde 1000 obukadde mulimu 10% ne bamanya tugenda kufuna obukadde 10 mu 10 kaakati buli lwe bagambanga nti amagoba ga banka gundi geeyongedde ekoze amagoba omanya nti abaalemererwa be beeyongera obungi kubanga omusingo bwe guba gwa miliyoni nga bagubaliriddemu miliyoni 2 bakuwola 10 kati ne bagutwala ne batwala batunda abiri ensi netambulira so banka tetulinnya mu mpombo zammwe naye kankubuulire banka etakola magoba gafaanana bwe gatyo terwa mu bizinensi era zigwa kyova olaba nga banka ziri mu bizinensi nga zikyatambula abeewola ne balemererwa be basinga obungi kwabo abeewola ne batuukiriza ekyo kyekiyimirizaawo banka tutunuulire olwaleero nayagadde nnyo ensonga eno tugikooneko tuyimire wano abantu balaba ku byengera tuyimire wano hunalebu abantu balabe ku byengera bya mungu bye tujje mu kulima nayagadde nnyo tutunuulire ebiremesezza kuba nina omuntu twakola show wano nagamba tugende wano abali akusiikirize wano nagamba nti weebale tuleetera musajja oyo okumuzuula byatusomesa tubiyiga ne mubuuza naye woomala okubisoma n'obitegeera n'obiyiga oli mwetefuteefu okubiteeka mu nkola kubanga nze okusoma n'enjiga n'embeera kozi twagala oba osigadde osomye ovudde muyiga n'osoma bw'osoma nova w'osomedde ogenda ng'omuyiga naye bw'otandika okukola ekyo ky'osomye okuteeka mu nkola n'otandika okukimanya kati bw'okikolera ebbanga ddene obeera okitegedde kati osobola n'okitegeezaako abalala kyetutayogerangako ku ekyo ky'obuuzizza nemubuuza oba ebintu abiteeka mu nkola njagala tulabe lwaki abantu bano oluusi sigambye abatulaba naye basoma ebintu bingi naaba nga akiyina mu mutwe naye nga mu practice ekikindeesezza obulimi
obulunzi n'obuvubi ye mama Uganda kwe tutudde awatali kubuusabuusa naye ate abantu abakyenyigiramu bw'obatunuulira batono nnyo tukitwale nti tetuyiga tetuli bayizi balungi oba bayiga balungi oba tetwagala ensi twagivaako ekisooka oba okulima kuno mwe muli ebisoomooza ebitatuganya kuyingirayo kino kyengenda okwogera kandowooze tekiri kutabule n'abatulaba ekimu ku bireesa omulimu gwa okulima mu Uganda okuba nga nga tegwettaniddwa nga temuli ssente gulimu abantu bangi abalima abalima balina kukendeera ate nga tugaba abantu badde mu kulima nakugamba akugambye nti Brazil mwe kati gwe kyenkusaba beeranga buno obulango bwe bakuba nti yanguwa ebifo bisigaddeyo bitono gwefuba obeeremu ekyo gwobeerenga gwe mutono asigaddemu mberenga bloka e Brazil abatusinga okulima emirundi nga kikumi abakola omulimu gw'okulima batono lwaki okulima kulina obstacle kulina ebisoomooza nga n'omuntu okutandika okulima ateeka okuba nga akutegedde okulima mu Uganda kw'abantu balemereddwa buli kulima lwekusigalamu obwo mulimu gwonna nga gukolerwa balemereddwa ate tegusobola kuba nga gwe gukyamuka era onaga nti kibuga kimulemya azzeeyo kulima kati ekyo tekiriyo ate bw'ogenda e Brazil oba e Bulaaya Denmark eyo bakuvuga nti oyo okulima kwa mulima yayingira kibuga ekibuga kibeeramu balemereddwa ffe wano kibuga yetugenda netulima eri e Brazil balemererwa kulima ne bayingira ekibuga era buli ayingira mu kibuga baga nti munnange omwana wa wano yakola ki nti yayavuwala dda yali mu kibuga Rio de Janeiro. Embeera ya Ghana. Kati waffe bagamba omwana Kampala ya Ghana ali mu kyalo kitegeeza nti omulimu gufembekeddemu balemereddwa kati alemereddwa abeera atya taba na time alemereddwa buli kimu alaba akisobola alemereddwa aba wantondo alemereddwa aba ne excuses yeekwasa kwasa nnyo kati ebintu ebyo tebirina mulimu nga byebifumbekeddemu nga muvaamu ssente okwekwasa byekwasa entondo n'obutaba na budde time gwegenda mu bubugabuga wano mu Buganda ku ssaawa bbiri ez'okumakya ate gye tutegeere ye yafaate n'abazzukulu abantu b'olisanga mu kibuga nga si be baguddewo amaduuka nga si be bananyini maduuka naye nga batudde ku ntebe nga bwe batudde tewali siteegi ya mmotoka egenda nti gye balinze ng'ate si bakasitoma baba balemereddwa kati ekyo kisuumuuso kitwale ne mu Kampala abo tubabuuza nti musiibye mutya bakubagize nkubuulira tebajja kusobola kunnyonnyola gw'oba okirabye ku ssaawa bbiri zezokukola wano official beginning time ya ssaawa bbiri naye ate neyo ya offisi omunibitekumineemu offisi yeba yaguddewo dde naye ga nti mu kibuga ng'atudde osobola omusanga nga azze eggula ddagala addayo naye ng'atudde comfortable ku ssaawa ezi ne manju togamba nti yafunye ssente kwe kujja ajoge lube lwa sande alina kuba omukozi taba na time amini ku sande era lwaga nti ngende nsabe zino endala ababbize kati obutaba na time n'okuba ne time ate birina we bituuka ne bikwatagana kaakati alemereddwa actually ngambye obutaba na time aba n'obudde bungi obw'okwonoona mu butaba na time table n'obw'okwonoona bwennyini abatabulina alemereddwa taba na time table yes ntesaawa bwezi tinjja kuba nkola bwekiti era alaba bulabi nga budde buvuddeko eddiba bw'ayayuyaamu n'ayingira enjala emuluma bugambye nti b'osanga nga batudde ku butebe si ye nannyini dduuka si kasitoma 2 3 4 5 6 7 ezizo n'essaawa 8 9 abali mu kibuga mu bubuga nga batudde
nenga siye nanyi duke eri obwafu bwo mukyalo babera mu balemereddwa kakati omulimu gw'okulima gulimu abalemereddwa basebo ne banyabo bino sibyogera kunyoma oyogera ku bulumi bw'olina kwekyo kyomanyi kati ekyokubiri nakyogera ku kanyongero kiggumize mu abantu abafunye ku ssente abasomye ebyo bibiri byanjawulo mwe mutatanye omulimu gw'okulima mu Uganda babiri abasomye n'abafunyemu n'abafunye abafunye ssente n'abasomye badduka omulimu guno era nabo nga balowooza nti gwe abalemereddwa kakati abalemereddwa olwedde bagweteekako ne baguyita ogwabo ate ne bana abali successful nabo ne baguddukako omulimu gw'amagezi ga mutwe ate mulimu gwa ssente olwaleero kiro y'emmwanyi eri kusiringisa 1,200 egi emu kasa gitowa zitowanga jjinja toga nti bayoola kataasa akataasa kali mu kiro kumpi 8 akaakase gye 800 naye omuntu alekeewuwe ettaka nga liriko eka 3 n'agenda n'apangisa fuuti 2x2 nga n'ekizimbe ekirimu si kikye ne bamubanja landlord n'amubanja naye ku mulimu ng'abanja naye nga tannategeera nti ebyo bibiri bitegeeza kudda mu kyalo bamubanja nga naye abanja buli bw'otukanga ku mbeera bw'etyo oba ogenda osiriira bakubanja nga naawe obanja naye nga ne bobanja tobasuubira nti banaakusasula kwolwo si kwolwo waliwo kampuni gy'okolera naawe ng'olaba ntinaye yalemwa bulemu okujja e Uganda ng'obalaba nabo bagga nti emirimu tegiriwo gikyabuze kakati naawe landlord akubanja naawe obanja ne bobanja baba banja financial trend bwetyo bw'erina okgenda neegenda nti bwe bakusasula naawe n'osasula naye waliwo ate w'olaba ekinga kisusse ng'era tewaliiwo mu biseera bya covid bakama bange abalonzi baŋŋambako nti ŋŋende mu paalamenti ndeete ekiteeso bagambe ba landlord baleme bajjako rentz'obupangisa ne mbaga sijja kikola ne baŋŋamba lwaki ojemedde ne mbagamba nti ekisooka ne bali bakama bange nabo mbakiikirira ekyo kimu ekyokubiri bali mowaground ndi wano okusinga ffe mwe abapangisa mugenda era bwolwogenda genda kati nkuba bano owaayembankubaanabagendaokubeerawo ekyokusatu abapangisa bangi 80% basinga balandiroodi baabwe ssente Kampala sikategedde abapangisa 80% mu Kampala be basinga balandiroodi baabwe ssente tekisoboka balandiroodi bangi bagendako mu bapangisa okulya ku nkoko nga emubuze ate ono yalina kasente ate yamusuza basinga bakyala bannamwandu bayamulekera ennyumba ye nadda mu galagi kati omugagga n'apangisa ennyumba ani abasinga ssente ono yapangisa nga alina n'omulimu mwagenda okujja nga ssente asasule ono asula mu galagi alinda ono lwanaakola amusasula abaana basome bamulekwa kakati gwe ng'ogenda ogamba nti gwe toddamu kusasula ono ssente ono ate omwavu gwe oba okonda eminze ensonga endala eriku ekyo kyewabuuziza tudde wano mukasiikirize baneneffa njagala kugamba bantu esebo tewali kintu kirala kigootaanyiza bya bulimi nga bino bye ŋŋenda okubagamba batte nkwebaza nnyo esebo okuwaayo obudde n'okubira omulimi n'omuganji gye ye n'akuyimiriza nti tojja esebo mainstream media eweereza baani ng'abalimi bakama baayo abajuliriza besinga okuwa obudde obutono abalimi be bakola 85% ku 10 ku ggwanga lino gwegenda olabe tv otandika okuwandika puloguramu ezikwata ku bulimi
gwomanyi nti ku mainstream media ku TV ne radio betting asinza ako mwanyi terimba mention obecho mwete mchetegereza betting ya bawasente aha eh kakate kitegeza te bachakolerewo na abawuliriza kuba betting ya bawasente ku bono obecho to chimanyi kakati bali badde bafuna sente nene baga nono gwetubba katumuwa amanyi kala kasente ko tukatadde eno nene nono gwetubba abana olutandika okugira olutandika okukola olutandika okugamba nti tugenda kuweereza omupiira olwaleero mu kifo ky'ogamba nti Liverpool eyinza okugoba agamba atadde ku Liverpool ojja gulya omanyi kyaba akuteekamu bwongo okulowooza nti Nasiri wadde nadda kubanga omusajja yalina amaanyi kakati ng'eri omuyindi akulinza kkube yawadde ono ssente teri kampuni ya betting esobola kuyimirirawo okugyako nga aba betting bagwa ate bwe bagwa beeyimirira etyo sente zaabwe beziridde kati bwe bafuna yeggalawo nakugambye nti tobagamba nti nno eyagala oteeke yeekusabule kankuddiremu ekya banka teri banka esobola kuyimirirawo okugyako nga abeewola balemererwa okusasula weyimirirawo obulungi kati ne betting erina kuyimirirawo kampuni ya betting abasiba basiba bifu ekisooka gy'olaba esinga obunene gwe gamba nti yesinga obubbi ekyokubiri bw'olaba egenda ekula ng'omanya nti abagenda bavuwala olwayo beeyongedde ekyokusatu bw'olaba nga kampuni za betting zeeyongedde obungi ng'omanya nti zitegedde nti abajega wano mu ggwanga mwe bali nti abajega beeyongera buli lukya waliyo amawanga agataliimu bajega nga teziriiyo okugyako ezibeera ku simu z'abagagga omuzannyo guli gwe tuzannyirako by the way abakola betting kintu ky'abagagga kwesanyusaamu kati abajega be baliwa ye muntu omwavaaga nti kangende betting enfune fees lwaita omujega si gwe bayita ye mujega era ye mubuyabuya ogwo omuzannyo guba gw'abagagga era baguteekako kati wano Uganda bakugamba amawanga agamu by the way baga nti oteekwa okuba ng'oweza emyaka 18 kati waliwo amawanga ng'oteekwa okuba olina omuwendo gwa ssente ku akawunti yo era nga banka statement yeekuggulirawo okuyingira kakati wano mu Uganda tulina ndoza kampani za betting eziwera 10 n'okusoba kubanga zigenda zitegeera nti obujega we buli bannanga abakola betting ogateeka kodi kadi zaya lw'oliraba nga kampani za betting ziggalawo omanya nti bazikuba bw'olaba nga kampuni za betting zeeyongera kuteekawo bulanchi ezikusasula abakozi baazo bayithawe zisasula n'okusinga banka zeeyongera bungi omanya nti zitukuba bwolaba empya gye balanga omanya nti yategedde obujega ewala ziggalawo bugazi kati amateeka agaffe wano nago ga kijega wano wewali endowooza erowooza nti ow'ekkumi n'omunaana oba ali waggulu nti ategeera okusinga ow'ekkumi n'omukaaga n'embeera y'obwavu etuteeka mu mbeera y'emu ekimu ekitujjako amagezi gaffe ge tulina amangi mu mutwe bizibu emyaka tulina mingi naye ebizibu ebizibu ne bitusa wansi waliwo ebizibu ebigwawo osobola n'okuba nga olina by'okoze naye ebizibu ne bigwawo ne bizirya kati gwo oli ku kyaki ku kya myaka twetaaga n'amateeka nga ekiggulawo olina okufuna banka statement eraga nti owezi obukadde 200 ku akawunti ogenda okuzannya omuzannyo gw'ekigagga wala mu uganda bwegamba nti alina 10 ku akawunti yazannya obo bagobye bonamu bagenda betting ekulaakulanya eggwanga ti batereka ssente nga banka kale ng'ogyeko kiri kyekola tetuyamba okusavinga era abafunamu be basinga abafunamu individually nabo bangi waliwo omukwano gwange yaŋŋamba namusanga sawa 2 mutuufu si kyamanyi mulimu gwakola naye namulaba emyaka emabega ng'alina waakola mawulire naye kati si kyamanyi kyakola naye bunaku akeera mu kibuga mu suuti anti gye yali akole atakyaliyo kiri kyenagamba kaliwo omubuuzi okolera waganze mwendi kyekyo kakati kiri kyenagambane betting namusaba lumu ng'ali kapapula sawa nga 12 emu naŋŋanze eggwanga lino gavumenti senga yaweera dda betting abantu abasinga okusikirizibwa okugenda ku betting bali mu bizibu naye aba basikiriza ba mawulire aba basikiriza
musibye mutya bannaffe abatuwuliriza mpira kugenda kutandika ha bandanga benagambye jondo za mwalidde ninako omusani yajja n'amukema n'agamba jonna abawadde ne mulya kakati Liverpool n'Arsenal eyinza okugoba Liverpool bweteekamu amaanyi egoba oba okubaddulo kati enkeera ajja kugamba nti yagambye ajja kusikayo kimu ekyabaddewo kubanga ebyo ebisatu byebyakenyinga kati enkeera akeera yewana n'agamba nabagambye kuba bino yabyogedde naye kati olw'okuba nti bakwata bajega bannanga abatuuliriza kuno gwa leero gwo ogulabirawo Arsenal egugoba Liverpool bweteekamu amaanyi naye egugoba obaddulo kakati obujega bwe batukwata enkeera n'akulinda kusikiriza okusiba emirana saabagambye lwaki ono ejaggoba naye ne weyali badde nga Liverpool naga Liverpool bweteekamu amaanyi naye baddulo saabagambye eddulo eyo kati kasikayo kabaako kamu kakati abantu mu nsi eno bannange obujega bwe batukwata tulina okubwesumululamu naye kireete okukwasa obujega obwo by the way kwe kuteeka mu mutwe ebitatuyamba biri bye nakugambye gw'oli muzimbi sindi omunoonyako simanye otegeere ennyombo za sindi nani abo abalala neshiba nakugambako ejo so ze bakola eza bato nega nti bato bano baba bayombera ki oyogera okulaba ng'ategesa bitekisi yalyamu yeyo ateekawo olutalo bali baagalana kati ate n'abantu ne olusalo lwaki olusasulira oba bali bakubagana no nayo ki kwegamba olaba nti olw'okuba tuyingiza mu bwongo ebintu ebingi twafuna obujega bw'amaanyi nnyo bw'ofuna ebintu ebingi mutwe bitakugasa tofuna budde busengejja oba ne bw'oba obufunye weetaaga akasengejja ka mirundi mingi naye kati ffe abateekamu ebitonotono waawo oteekamu mwanyi n'oteekamu ebitooke n'oteekamu n'emboga mpolampola n'olowooza ku ebyo bw'oba mulimi toteekamu birala ekitegeeza okulemererwa ffe okudda ku kyaffe kye tumanyi bunafu bwaffe kakati ekyokubiri ekyo mbadde njogera ku media houses tezitukoze bulungi nakugambye ekitutaliko betting nti betting alina mentions ezisinga emwanyi mu Uganda eyimiridde kulima betting yasinza mentions bwe zibanga ziri kikumi emwanyi erinako bbiri nezo obunafuza sibuteeka ku government nga tetunava ku nsonga kwa government ku buli media house erinako essaawa essaawa era yagiragira nti buli media house tuwe essaawa ba government officials bajja kujja mu ssaawa eyo babeeko bye bannyonnyola kati nabe bagenda okunnyonnyola banyonnyola ntalo za Kayini Lugaba ne kitaawe Bobi Wine ne Lubongoya osanga minisita wa finance nga bwagenda ku radio naye annyonnyola ezo ntalo z'ogambye ayogera byabufuzi muganda ye Kasolo abeera ku barometa buli lwakubiri asooka kunnyonnyola ku kuwola ebyenfuna bitambula era naye agenda eri atandikira ku lutalo opposition lwaki eyomba naye gwe bagambye nti barometa bwe disikasinga ku bbeeyi y'emmwanyi efa sigamba barometa program bwezityo munansonyi wa bannange eyo tuleese buleesi nga ekizambo nti radio tv empapula z'amawulire bakolo ministi bo baba ku ntalo Bobi Wine Lubongoya Museveni Kayini Lugaba ezo buli kolo ministi gyalowooza nti kwe kulaga obumanyi ate bw'awandiika n'alaga emabega awo nalaba ku ssente z'abayimbi ndi kamiyo niye bamuwadde ezizaagenze bibiri adduse nabyo abantu ne batandika okunoonya ekyo era olaba abamusaakinzeeko osangako 12 ne komenti ng'emitwalo ebiri kati teekawo emmwanyi yeeyongedde ebbeeyi olabe komenti nga nnya kubanga n'abaseetinga agenda tebatuyambye naye n'abakulembeze nga bw'oyogedde nze saagala nakulowooza ku central government yokka service delivery esinga obunene n'obungi mu Uganda eri ku district na magombolola local government olaba abalimisa oba abalundisa buli district erina wayo n'abalundisa n'abavubisa fisheries officer akompadde kapya zebade bali balimisa tewali district etalina ku executive gwe bayita secretary for production tewali sub county ku executive by law etalina ku secretary for production oyo yavunaanyizibwa ku bintu ebikolebwa mu kitundu kye ne ku local council wano LC kuliko secretary for production bakansala abakiika balina all of the access okutegeera ebiri mu production delivery services eziriwo genda ku mikolo kuziika oba kunyimba oba ku mbaga banjula kansala n'akwata akazindaalo n'agamba nti bannange pulezidenti abeewo tava ku meyini
bwaba wini alim bwabo wa feno na gamba anti Bobi Wine abatumide kansala president akugamba ati anti mbanda bita president ali nabe MP president ali nabe minister president ali nabe ana wasekwita lebyo na ali nabani kansala nga te gwe gwa ino kulondo mulabira abantu era bwa malecho nga ingalo zivuga nga atula era president abageta ajja kuva ku main gwe kansala gwe gwa gambo gamba abantu bali abakunganye wali nayo manyecho chichitegeza esebo nti onde cha mutwazayo ba mutwala kukikirira abantu ku local government issues nokulaba services zitukayo atena yalanduka nabye eri jata chika esebo kakati bakansala basinga nabo biogera bya office ya president oba bya parliament naye ngatachika mu district ndio mbako weso nga abatumide abatumide madde na yawa abatumide nene mukute atutulia bya kutumira eri je twakusindika services zayo zili mwanje twina kati kwala spaces maker kakati varieties cheziliyo kakati kana kauka kazirumbie kakati ente ebyo byogerako ntikasoli wafa katale nga agudde na twaino omusajja masaka na dugani basubula kiro ya kasoli gumubiri okusimba yagenda ya 12 kati mulina okubanga division mini district yeri na production department erina mechanism zezinzo kuyambako ebyo byayirina okuyimirira koleki anyonyola abantu tova ku main abatumide MK noganti MK tayina na structure yonna yabukulembeza atumira ati abantu abafiridwa kakati ebintu ebyo diringe ebyo rusago maybe tutadde mu mbeera bitukostinga nti walonda kasibanta agenda kukikirira ku district ate bwakoma ku kansala ku amawulire ga president kati ate mu piana ku wagani ne minister kakati nolwekyo abantu bafuna ate abantu balowooza nti bwetugamba nti gundi tulonda kansala agenda tusakire tutegeeza kutusakira sente ideas kiki ekifeeri olina olina access ku veti officer district veterinary officer olina access ku secretary of production olina access ku services zonna eziri ku district ezina olwaleero district zigaba irrigation systems eri abalimi b'emmwanyi waliwo ne gundi ya I think it is also by World Bank donor community erina gundi jegaba ebyo abantu tebabimanyi wali opportunity bank ne centenary bank zilina loans strictly nga za kulima kuliko ka percentage katono government yazisasula dezisasula boba banka tebaziranga kubanga bano banazitwala bazitwalanga abalimi baba waka sente katona akakomawo kati baagala bali abaleeta percentage etali ya kulima eba bazitwala ate balemererwe baweye misingo oweye mali kakati ebyo kansala byalina okugamba secretary of production abagambye bwati ate president gwatugambe kisoka tatugambye yetumikiriza bwetumikiriza kuyisaawo talina byakwogera ekyokubiri nayo alaze nti no talina na byatukiikirirayo naye ekyo abantu tebakiraba mugende mu community ezirunda saagala ganti abalaalo olwaleero tubadde n'akawuka balina ekizibu kya kalantiini oluvannyuma lw'okulumbwa endwadde eno mu kibuga tugamba lwaki temutuleetera ennyama kalantiini era ndowooza alabika waagundi bya bufuzi teri ero seetatulanga ku ekyo ne bakusanga obusanzi batte nga wamenye etteeka ne baga nti embuzi tezirina kutambula kuva ku kyalo kino kugenda ku kiri bazisibirayo tezidde eno ero si yokka kubanga ekyokukola bakimanya batya nti bo ne batuuka okulonda communities ente by the way zironda bante abobola ba parliament nga bakiikirira bitundu birunda balina balunzi oteekwa kubanga kyogenze ogenze okimanyi obeeyo ng'okitegeera ojja kwongera okuleeta idea mbantu bali exactly teriiyo kirala kikuyisaamu nti gundi yakuba ennyo essimu ku radio bw'osikuba okuyogera ku kikunte wano tulonda boogera nnyo kakati ebyo byonna bikombayininga together factors nyingi okulemesa ekintu kye tulina okufunamu okukifunamu obulungi okujjamu abantu omutima ogulina okukola ekyo guvaamu gutya bali balonda rolo modo waabwe nakugambako ku kintu kya omulimi asinga badizayining ekintu ekiri beautiful nekugamba olwaleero products ngeza Hendrix Kafika name them ziva mu badachi mu Europe mu badachi okusinga Poland, Netherlands, Denmark kubanga
badizayininga program nga KRM yeji sponsoringe nyonyi yabwe nga bamaze okukola products ezo beetaaga marketi kakati marketi bajifuna batya bajja ne bafunamu omuntu mu kitundu nga ali reference bobe bamwetumira toganti balina meza ze neno ganti batte asinga nebo bagenda wali emayungwe ne balabanga batte buli omwam ha ononya wa gundi nga yebasoka bamuyiti musawa no ku TV bamalomote ka ku TV buli omunga amukulisa twakulebye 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 nga wangula tiketi yennyonyi nga obwongo babusomolola nga teba babujjamu ebirimu nga babujjamu ebirimu yagenda okuddaga nti awana engo yagala enkoko egejje Hendrix ngo yagala embizi egejje kafika products zaabwe entuufu si ze ndiko naye kyendiko ye engeri gye bamaketingamu ekintu kyabwe omuntu abeere ng'obwongo kyalina kakati wano abakulembeze nkugambye nti tuli ku gundi akutumidde gwozze kati gwazze tuwulire kale oli atutumidde kati gwozze eri gye twakutuma kiki ekiriyo si ssente every district political unit is an activities going on council zisiba zituula ziyinza okubanga zituula president kutumira kututumira mukyemuteesaako ki ekifo ekyetutalina kumanya era council teziyinza kubanga zituula kumanya oba omukulu ave ku main oba tava tezisobola kubanga zituula ku ekyo nti secretary of production ye baamulonda kusiba ttaayi talina kyalaba gwe kyoyinza tubuulira mwe abantu be balonda okugenda okubakiikirira ku gavumenti ez'ebitundu ekisooka nammwe abantu mubeeremu amagezi nga agalonda obulungi amanya amagezi ga biti bingi nakugambye mbadde manya okomyawo balera gaali gaali otandise okuvuga nagaye nti olusi bwe nkikomyawo agalonda omuntu asobola okuba nga ate dokita oba looya oba musomesa naye nga ag'okulonda naye yeetaagalina kaakati ag'okulonda ge galiwa mwe aba gavumenti ez'ebitundu naddala bwe muba mulima mboga mulondera olwo mmodo wa mboga balonda omuboga omuboga agende eri ng'amanyi aveyo ng'ategeera abategeeze bwe muba mulima kasooli ng'abeemubende mulonde musooli mulonde omusooli bwe muba mulima mmwanyi mulonde mumwanyi mulonde omumwanyi bo bannaffe abalunzi b'ente balonda bate era abasinga omwo mu paalamenti abava mu ankole baliga babuzi bate kakati ne ku disitulikiti zaabwe kiyamaani ne bwaba wa kyalo yabasinzaamu ente kanze nja kubuuza nti gwe omumwanyi kati ate abalunda buli baabaki ababizi kati gwe omumwanyi omubizi kyekyakutwala okiikirira abeerubaga nze abeerubaga bo bakola ki erubaga teri mulimu gwankalakkalira kati nange gyenaobadde ogamba nonyeyo abamwanyi banonye abamwanyi banno gomba gomba si gomba east yeyo simanyi awogomba east awogundi mayinja nti weyali agenda gomba anti nze simanyi gambye nti kati mutwe mulimu mwanyi biri byavaamu bwe njagala nbizaamu wabiteeka ku liivu togatta bintu bingi mu mutwe nze gamba empapula z'amawulire zezitujjamu okumanya era zezikututeekamu mundu esesebuka Putin akaaye owempenja bimuyamba bite okawa kwa Putin bomwe tavanga yevuddeyo era neye n'asoma ekisooka nga atoola ssente okufuna obutwa obutwa obutegeera naye atandika okuyimba Putin nga nebyabyogerera gwebyo ebintu ebyo ebiboozi ebibeera mu mawulire senga tugenda nga tubyogera ndi mu bantu abakola North Korea anyiza aweereza meeza ire emitwalo ataano kati abatebakutunuulira ne bagamba mumanyi amanyi ebya Putin gwe bawuliriza ne beekanga ne batandika okusembera ababuulira ebika by'enkwanga mwenda ne bagamba wuliriza omusajja oyo yamanyi ebituufu biri mbabuulira binyuma bunyumi kwewummuzaamu mu kaseera ak'eddembe Putin talina kyakuyamba okujjako ng'olimu ekyo kubanga oli mulayini eyo anti kati fe abasoma history osobola okubanga oyongerezaako kuba naye ajja kuba kufuuka history naku zino baateekawo nekosa endala enkolagana y'amawanga oli ng'agisoma nze international relations kaakati gwe kankubuuze bwe twalinga tugenda mu history nga badokita bo bagenda mu chemistry ne biology so kati bw'obalaba olaba batamanyi era tebakusaaliza
bamanyi mu area yabo ekati nawe kwata area yo obere mweyo enze ndi wabya bufuzi mbigoberera nebo bango oli mu mwanyi bumwanyi ebimu tebi kutawanya lindo kulonda olabana asingo kugira yo choyagala ofuna akasenge jjako wendi nza alime mwanyi nza alima kasoli olabe aba wano wano bali marumondo omunji ebuganga ebuganga tunonya katale tunonya bichika kirunje echa rumondo nino kulonda kwansanga ko mu America oyinza nokwewunya chetulaba wano si che kiriyo nti avuganya bwe mpya kunganyiza abantu 13 abogerera obajjawa abanyonyola nga abajjawa abasangawa abantu bagenda kuzilali gojja kunda gayonda geye alali yempi ba senator Trump babadde mu primaries indowa era nga agenda yo wa kibiina ekyo Megwe mvanyi ga Trump na ne Biden ne banne ba badali nabo bwaba Uganda line kisayi woteka abantu tulina time nene omusajja yesimbawo governor ali ku kisanja kya kuna akata akapapulanga kalikola ini nyana akekwatira ku masanganzira ngevusega bwagenda yitoloza iye nyini na amanyenja kumala we sawa bibi naddayo na agamba etu sibye mu campaign wale okusiba mu campaign ate era mu ekyo ne baga nti ha musajja ensonga ze ngumu nenga ine papulanya ebigambo bina papulakamu wano wemba nakubulukungana ena mungona ku sawa 10 okuve guloni na drive 3 abe basemba zuku sabata ne bakamba zuku sabali ku dwaliro nabo tugendawo eri bali ku theater bawo palating anti encha encha oleta ki mbaka ajja wanene nyababu zaako kubanga njagadde kuchegezaako neri eri eddalulye twagwa era le kisawe no kisanga nga kikunganidde mu abantu emitwalo ebiri bazo kuuliriza mbaka waffe kitange no bobanga kasibante n'abanfana n'abafunamu no babulira okumala essaawa ne waliwo abayitanga linde dakiika zaabwe 5 n'abazinira mu amazina dakiika 2 ne lwabuka balwetegekedde wiiki naye nga ne ku 5 obuuza omuntu kyajjeeyo ndi omukulu anyonyodde ki agenda bakolera nga tekiriiwo kubanga politics is ideas naye twazizza mu mazina idea omusajja akwata kipapula naga nti ku lutalo lwa Iraq ne Iran ndowooza kim for stop ekigambo ekyeki nekikola amakulu egwanga lyonna ffe twagala kutusekula busekuzi tugenda mu describe nga tonnatandika kwogera wabayimbi nga 8 bazze kola ki kusanyusa abantu kubugiriza kusanyusa abantu nnyo okubugiriza abantu njogera bino kubanga nange mbikola olwo asiso yategegenzi nakulabe nakulabye naye kakati gwayagala okunonda olwa idea ate lwakyo yagala male kuleetera kamiliyoni ayongere kwa idea amutabangule meme amukirize kati nno bali abagezi yaleta kamiliyoni bali abagezi abatusinga ekigambo akapapula kenkana na kibatu no for Israel's invasion no manya yagenda mu parliament kuwakanya Israel international police echi alina kyekyo nange kyenzikiririzamu nti ye muwadde no for GMO kati genda okole survey kino kyengenda okusembyayo mu bantu bonna nga buli wotuuka omubuuza ani akukiikirira nti gundi omugambe wamulonda kwa idea ki buli lwofuna abantu 10 nga bakuwa idea entuufu nga nange ojja nkuwa 10,000 esebo naye wano tetumuzaayo gundi tetumuzaayo idea ki gye wamulonderako gyavuddeko idea esooka erina kuba ku kyokola owaayi ffe tuli balimi yannyonnyola emmwanyi ffe tuli balunze omusajja yali yannyonnyola embuzi wano n'ente ate ne polisi yaayo ey'okuba nti batutakisinga omusolo guno naaga nti ngenda giwakanya naye yagivuddeko gwe wano mbu genda okole survey kolayo pulogulaamu emu ng'ebuuza abantu nti walondera kwa idea ki nyinza okuba ntiwaki walonda omubakawo twagala kulya
Kasatu gavana ka ada na muruga njakunja kulia namwe sija bavamu wote akasemba yo katini ndivyange siri akulia namu yes ntinze kasibante ndi kuchino banange omusoro omusoro gwingu parliament yerubaga ndiakatale banaye ngo butale babutwala ngakatale bagenda kajja wake kasubite bazimbye kalala akina kulabye bagenda kajjawo ningamba nti kyekintwala tebasobola kubujjawo nga tetufunye alternative bali basengula abantu lwokuba mu wetlandi nembagamba n'ekyo kikyamu era ningenda nkola argument nungi nembaga Kampala yenna ali mu wetlandi lwaki mulonda ko bitundu nyumwasala w'amaziga yikemu amazige galina okuviira abantu so si bantu kuviira mazi twogera ku era ebyo nembya achievinga ezo zi idea ojawo ono naye omwadde magazi ki alternative ki jalina naye abantu tebali yenda itigundi yale saba yimbi abalunji omanyi tuogere ekintu kino naye tukijene ku ba politicians bana bya bufuzi nalondo mbaka wanando omukulembeze wa kwanga tukiriza nti no mu bakulembeze betulonda bonna kana kagundi kambulela bakaita batya akaitamu akava ku polo gwa manyoru olulimi olwachi akukambulela akasongeza akaitaye waguru wekati ngovude ku chishedi kino kati omuti kali kanyina akasongezo akasongezo kali katukaita akasongezo akasongezo kati akasongezo kaba kulembeze betulonda ye government abali mu buyinza bali president iba saba minister ba minister naye nabo olusi bebajene wafu kubake nteekateeka ze bakola naye rajja naga mantongozo okola kino kino naye nayo nga talina idea gundi prime minister nakweze yali muno mu mpijo omu nagenda paka wafe paka actually gomba nga bato bali ku byabulimi naye abayimbi basinga abazze okwogera ku byobulimi obungi batambula nga boogera ku mwanyi nga tebalina wa UCDA gwe batutte kati prime minister bwasituka emuddi wa UCDA yali badde asookayo yali wadde mwaniriza naye nga abayimbi era n'abantu tebalanganga balanga ekyoga nti tuzze prime minister jja agenda kwogera ku byobulimi kyabeeranga ng'oluusi oyinza okumala essaawa tokiwulira ngaomutujju kakati ebintu ebyo tebikulaakulanya kulima nze nalabako omubaka omu weeyo mu byalo ng'ayita abantu okujja okunona endokwa z'emmwanyi naye ng'abayita n'abafumbira n'emmere ne mugatodda nga mukikola nangamba kasiba nti naawe ate abantu balina okulya konze omuntu ali siriasi nga ayagala kulima omuwadde endokwa buli gumu gwa 15 kati bw'ofumba emmere ogenda kuyitiramu n'atakyagala ajja kukuulamu ono obwongo oba ajja kusigalaga nti abasajja nze tampadde na nyama yeewana nti mpaka wa paalamenti kakati noono anyiige kati ebintu bino atwala endokwakiriza omulaba yagenda nze bwe mbayita nti munone endokwa nzibagulidde ate lwaki nkuwa n'emmere bwe nakuwemera ebyebyebyejo omulimu guno ogw'okulima kasita gunaavaamu ab'ebyejo gujja kuba mukakafu mulungi era nga gunyuma naye gw'oyisa abantu osente ate obayita kunonandokwa bagaggawale n'omuceere kakati batuuke wano atalidde ku muceere ayombe nemwanyi azireke noono abadde azitudde nesiriasi osanga naye azireka gwoleesa abagundi abajjamu abalala obwongo bayite obagambe nti bannaabe buli mwagenda kutwala endokwa 5 mujja mulidde ne transport mumufune oba mujja n'ekyokulya mujja ne transport n'anakutwalire mwanyi bajja kujja batono naye abatono abo abanajja bonna 10 bajja kuba balimi bw'oli yagala okola pati ey'okulya yisa ekivulungo baga mujje mulye abantu twawula ebintu ebiri serious ku by'okusaaga prime minister akyadde azze ku pulogulaamu ennene ey'okugamba abantu nti mulime mwanyi erimu ssente ate kimuleesa gulavito mutujjukukola ky alina luyimba kirwayimba ku by'obulimi by the way n'ennyimba ez'ebyobulimi baali badde baleeta basebatta okuzzaamu amaanipapapapapapapa sibawulira sibe otuwulira kukola ki waze tuwulire kakati bebeetikka olunaku era abantu ne message ez'okulima teri yazitwala tumalirize nga tunoonya obuzibu buliwa kubanga nze gwe nnoze bw'abanga ajjira ku ekyo talina idea nga ne gwe mmanyi nti ye alina okuba na idea ye saba minisita oba ye vice president oba ye minisita w'ebyobulimi bayithayo kati ninnyo nabadde ndaba minisita Ssempijja tukyali minisita omuwabuzi wa president alinze ekifo
yagenze ke yeruwero ku farm naga andikate nzize mu byemmanyi ebyobulimi abade minister wa defense ngakulage ya defense je bamuteka abade na mugugu abade tana chakola kanga tegogo we siganti kasawo ya prime minister wa defense yako naga andikate nzize mu byemmanyi tugenda kulwana okola ki okubitereza eyalize ngambulira ya ino buvuna nzo umburi ya ntibane chino chiribwe chino mwesti government tuafunya katale Kongo kate mwanye tambula kwa mwanyeze kuwabulati kuchi tebatebana muwa cha kuwabulako bacha mwanyo nyeza biana wabulako nea ndo zawezi umuteka mubi obulimi anti katinecho cha koze kati omuwabuza ina kuwabula president tawabula bantu ono tebaina muwa buwabanga ateno jako la tani so kuwabula bantu obulunji anti baina muwa kuwabula president sewo aina kuwabula mkulu atefatu wabula kochi mbade ngache yakoze yabada gamba ino jenzize kantandi kukuwabula abantu sempi je mulungi nyo mukulima mukulima kati abayi abayi nokuba na idea nayo babanga tebatu idea kati nzo mtu abanya ino kuba na idea bo omukulembezo abanga ze nata kubulya kigenda maso ku mulimo ngatu government abalunzi balo ba focusinga nyo kubalunzi nabi bali bade bawa obukulembezo gendo kuba no yeze bisinga abate sibe bali bade bawa abate eh gwe buligola bo mungava muankole Mubuze buze ntoli na mmeka. Aine ndi. Nebuyelo sito sobola bulia wabu wenga toli na ante. Bubaba anga balunza. Atobo ugenda kubaya amba kuchachi. Ntibaba bagalero sayi midi ya nabagamba sechuite guru guru. Golaba chichiri. Sechuite tibaina chivajaga. Iwafu utu imidizero sayo gerekeli yaba antu minister zina agamba nti sechuite guru guru. Mutule ntende sechuite guru guru. Ndala ya avunanjizwa kusechuite chi. Ye statement je wakola. Nti avunanjizwa kusechuite chi. Ye chitundu. Atena yenga ajetaga. Ne nayogera ne uwete liyo musirikali wa kasale. Nanyu nze nagamba nze ntisechuite guruguru yaba ya kijeo. Eh. Eh. Kakati ewa mtu chechi inokolewa kwanga abantu. Ati sose kilicho baddo wake example. Ngogamba nti minister prime minister yali ze na idea. Yemu kumulonda genda wabwe nabanja jachikirira. Obabuze nti mwamulonda ku idea. Eh. Na ye sente zilinja zikuwa. Baba kubulira idea. Tetusobola kubanga tulonda bantu babezeo president Museveni ongayo ye idea okunyore okunyoreza kibina mu buyinza eh by the way nokuchija mu idea temala eno just stepping stone nti tulisobola okuba bakasibanta abagala change munana fennani tubanga twesimbyeo fena change tujagala mwabo munano muteko kubanga mulimo wa idea jokanya kiri kiba kiwedde kuba mpame tugenda ku exchanging ideas taxation policy finance policy agriculture policy ezo ideas zezibeerayo lwebali bakwate kitongole by the way kankubulire bali batutte company nga bagala kola zoning jesa ne company ndale zigulamata ngaba government yeleese police enti buliemu ejja kuba ne zoni yayo ngate yingira walala tomanyi kyali mu parliament otale ruyingira bano benyini nabo beba producing amata balika akati ke babafuna mu nti rujja ku mwanyi nga ndi mulimi wa mwanyi ntula musujja kyo gunnemeso genda teguliyo era neeta agabantu kumala kumpa idea nze mbanjirina kakati bali era ne bakirwanyisa ne bagamba mwagala kutta competition mu competition mwetujja prices enungi mukireke buli omwajje tubisane fasingo tuwa sente gutambulamata era baki dropping kakati gwe tolowoza nti omuntu okumuwa ekifo by the way mu Uganda bwe mulowoza nti gwe bawa obwi bwa magezi abaya asinga amagezi betulowoza era munani ataina magezi omuwa kuwa magezi yize nalaba kaba abawi ba magezi ba president 7 nga nange nina capacity ba wa magezi nga nabo ba advising nabera nga bakimanyi era jana gato wai omanyi nti oza nyinza nti okulaba president speaker nabe mutuki ya solo kuntu ale ya wa magezi ale ya muwabuzi kati era ne che bifu byafuka mmokale wan ebita gatisa ne bitutusa nokubanga abantu abawumuze bawumulira mu government narabye mukadde waffe Moses Ali jeno nga muwumuze omulaba era naye nyinyi ali ne face expression ekulagandiye muwumuze yawumulira naye yawumulira mu kifo kya government
So gwe bwatambula second deputy prime minister olabira ddala nga obuyinza bwatambuza bwe yawummula dda naye yawummulira mu kifo ekyobuvunaanyizibwa. So kati president Museveni kyatukala mu nsonyi otwogedde bingi nnyo ebyobufuzi naye bituyambe eno mu bulimi. Nti ne bawummuza ayagala abawummuze nga waliyo akasaala ke bafunako. Nga balina we beesigama. Kwe kulaba nti gwawummuza alaga nti naye kati naakuwaaki okulyayo kasente. Beera presidential advisor. Ba presidential advisor banyi. Mwanyi wa Bukenya ya muza. Hey, neta kulimba ti mwuhu wa magezi uwe. Kwa environment. Environment. Ya mwuhu wa chifo. Sibu vunanyi zibwa. Elata inabu vunanyi zibwa denak. Kulaba bitagenda bulungi kwa environment. Kugenda gawa. Nabi wako obu wabuzi. Nga musanga wago awabu. Beto tamdo nako lwaelo extra digest mugoba songa banyabo ne basibu. Honorable Kasibante Moses tuli mu mbeera eyokukyusa endowooza n'endaba y'ebintu mbulamu bwaffe obwa bulijjo. Tutambulira nnyo saidi eno omukulu jagwa olw'ensonga twagala abantu muddeyo ku maama yennyini nnyini maama Uganda era yakugamba nti ajja kusinga kwogera nnyo ku Buganda gyategeera wano balimawo kino wali balimayo kiri naye n'ebitundu ebiralayo gyatambuddeko gyatuuse era obuwabuzi asigala abukola. Kye tusinga okwagala okwetaaga kwe kulaba nga bannayuganda tuddamu ekonomi eyimirizaawo ensi yaffe obulimi obulunzi n'obuvubi. Awe tutambulira nze sesanga watekula extra digest mugoba nsonga twatambude ne Idris Lukwago ne Dan Mugoya onaye boyagano basi bulayagamba temwina je mulaga kati mu mwesonyiwe akume.